gwayise ebiseera gwakyusa ebiro n'ebiseera yogwe Katonda emyaka n'ebiro byonna biri mu ggwe yogwe Katonda Bayibuli egamba nti okuva enjuba gy'eva okudda gy'egenda erinnya lyo lyerigwanidde okutenderezebwa naffe tusinza erinnya erigwanidde okutenderezebwa naffe tutendereza erinnya erigwanidde erinnya lyo lyerigwanira era tusinza nga bwe kyawandiikibwa erinnya lyo lyerigwanira okutendereza webale kubanga okuyita mu linnya lyo tuwonyezeddwa okuyita mu linnya lyo obulamu bw'abantu bukyusiddwa okuyita mu linnya lyo tuweereddwa obuyinza n'amaanyi okuyita mu nsozi ne mu bika ne mu biwonvu okuyita mu linnya lyo omusana gwase okuyita mu linnya lyo tufunye obuwanguzi erinnya lyo teriyiwa erinnya lyo teriswaza erinnya lyo terirekerera erinnya lyo teriremwa Mukama tukuwa ekitiibwa tuyina n'omukisa okuyimirira mu maaso g'okugulumiza erinnya lyo ffe bw'obikkulidde ekyama kino ogulumiza erinnya lya Yesu gwe ntandikwa era gwe nkomerero gwasooka era gwasemba tukusinza Mukama osaanidde amatengo haleluya sinza erinnya lya Yesu gulumiza Katonda waffe ow'entandikwa era ow'enkomerero gulumiza Katonda ali waggulu wa buli kintu kyonna eyalaba ku lubereberye ng'ensi yeetabudde nga n'ekizikiza kimaamidde ku buziba n'ayogera ati wabeere ekitangaala ne kiba gulumiza Katonda oyo akwebasa n'akuzuukusa naawe amagenda g'omukisa we wawona amadda naawe emmere y'omukisa we wawona amazzi najjawo endwadde mu masekati mu ggwe naawa ebibala eby'omubiri gwo omukisa olubuto lwo olutiba lwo ennimiro byo gulumiza Katonda gulumiza Yesu wa Katonda ekitiibwa n'ebigambo Mukama tukusinza You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We sing again, say, You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Come on, church, let's worship our God. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You have all the plans of the year. You are Jesus. Alpha and Omega. We worship you. We see the end of this year and we honor you because you spoke at the beginning. You are Alpha and Omega. Come on, lift your voice and say we worship you. Our Lord. Open your mouth and tell him you are Alpha. Yes, you are. We worship you, yes. You are Lord. Sing it again and again and say you are Alpha, Jesus. Alpha and Omega.
Webale nnyo Mukama. Webale nnyo Taata waffe. Mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe tusinziza. Amiina. Hallelujah. Hallelujah. Mukama yebazibwa abooluganda. Mukama yebazibwa abooluganda. Hallelujah. Ekyandiikibwa kitugamba mu Peetero ekisooka essula ey'okubiri olunyiri olw'omwenda. Atuwadde ya Luzungu egamba, but ye are a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who has called you out of darkness unto his marvelous light. Mukama yebazibwe. Omwaka guno gwali gutandika ne tufuna obunabbi bw'omwaka, tegwe guno omwaka gwaffe ogw'ekitangaala kye eky'ekitalo. Mukama yebazibwe. Abasinga kuffe tetwagutegeera naye nga Mukama waffe wali Katonda waffe wali omulungi nti alangirira enkomerero ku ntandikwa. Mukama yebazibwe. N'atugamba omwaka gwaffe guno kugenda kuba gwa kitangaala kye eky'ekitalo. Mukama yebazibwe. Nga tetumanyi ekizikiza kigenda kujja, n'ekizikiza we kyajja ekitangaala kye ne kitwakira. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Ekizikiza kino kyakosa abantu bangi nnyo, abamu kyabajjako emirimu gyabwe, abalala kyabalwaza. Mukama yebazibwe. Neffe twala okwebaza Katonda tekitangaala kye eky'ekitalo kibadde kitwakira omwaka gwonna gwonna. Mukama yebazibwe. Kibadde kyaka mu mirimu gyaffe, kibadde kyaka mu bulamu bwaffe, kibadde kyaka mu famire zaffe. Mukama yebazibwe. Era mutwegateko nga tugamba Katonda tino tusiimye nti twebaza. Mukama tukwebaza olw'omwaka gwaffe ogw'ekitangaala kye eky'ekitalo. Hallelujah. Mukama abawe omukisa. Could have been me lying in my grave. It could have been me with no clothes to wear. It could have been me with no food to eat. I am grateful to you, oh Lord. It could have been me lying in my grave. Yes, it could have. It could have been me with no clothes to wear. It could have been me with no food to eat. Lord, I'm so grateful to you. That's why, Jesus, I'm grateful. On the cross, delivered me, set my spirit free. You gave me life and redeemed my soul. Always around when I need you most. You lifted me up from the miry clay, set my feet on it. I am Lord, I am grateful to you. Oh, Lord, I'm grateful.
your mercy, for your loving kindness. I am grateful, Lord. I am grateful. Oh, Lord. That's why, Jesus, I'm grateful. I am grateful for your marvelous love. Lord, I'm so grateful. I am grateful, Lord. I am grateful. Oh, Lord. Thank you for all that you've done for me. Thank you for all that you've done for me, Jesus. For provision, for life, for grace, I thank you, Jesus. For life, for peace, for joy, for everything, Lord. See, for life, for peace, for joy. Hey, for life, for peace, for joy. Thank you for all. For life, for peace, for joy. For life, for peace, for joy. Yeah. Thank you for all that you've done for me. Hallelujah. God bless you. Mu Bassekabaka ekyokubiri essuula 2 Eriya yali Katonda agenda amutwala. Abaana b'abannabbi ne bagamba Erisa, ky'okimanyi nti Mukama wo agenda kugibwako olwayo. N'abagamba nti kimanyi, mwe mwesirikire. N'amugamba nkwegayidde sigala wano ngende eri nsabe. N'amugamba Katonda nga bw'ali omulamu sikuta. N'addamu n'amugamba sikuta. Bwe baatuuka ewantu Eriya n'amugamba nti saba ki ky'oyagala kukolere. N'amugamba nti emigabo 2 egy'omwoyo gukunze. Mukama yeebazibwe. Naawe akawungezi ka leero 2 agenda kugibwako. Mukama yeebazibwe. Emigabo 2 egy'ekitangaala eky'ekitalo butakuvangako ennaku zonna. Look up and get your blessing. Mukama akuwomukisa.
Engalo za Yesu Much hand clap for Jesus. ate nga nyingi. Mighty and much hand claps to Jesus. Mukama awa amaloboozi ag'okubikula omukisa May God bless the voices of revelation olw'okutwanga omukisa bwe tuba for tukuŋŋaanye. blessing us always when we congregate. Manye okuyimba si kwangu. Singing is not easy. Nga bakutaddeko wano katuuti ne bakugamba nti tuyimbireyo oluyimba lumu. If you are called upon here on the pulpit and instructed to sing, Oyinza otandika okukankana ebigere ng'ate ebigere sibisu bye you biyimba. can shake. Your feet can shake and yet your feet are not the ones Emikono to sing. negikankana ng'ate emikono si gye giyimba. Tubongere engalo amaloboozi ag'okubikula Mukama bw'annyo For the omukisa. voices of revelation. Nazze olwaleero nga n'essanyu lingi mu mutima I gwange came here full of joy in my heart kubanga nzize okubeerawo because I'm here to be present nga Mukama ateeka engule as the Lord is crowning ku mwaka year 2020. 2020. Tetuli wano ku kuyitako. We are not here on a Passover. Tetuli wano ku nkomerero y'omwaka. We are not here for the end of the year. Olunaku luno Mukama yaluteeseteese Today God was prepared by God ng'agenda kuteeka engule when he was going to crown the year ku mwaka guno olwaleero. on this year today. Naye omanyi engule eyo tagiteeka ku mwaka kubanga omwaka tekirabika n'amaaso. He does not crown the year because the year is not visible. Naye waliwo alabika n'amaaso gwajjo giteekako. But there's somebody who is visible, he's going to crown. Era bw'obanga ye ggwe And if it is you, nja kuwulira amina I ey'okukkiriza. want to hear your believers, amen. Edda tweraliikiriranga ne tutya ne We tugamba used to worry and oba fear. omwaka gunaabeera butya nga guggwako How the bannange. year ends. Omanyi omwaka bwe guba guggwako, omanyi omwaka bwe guba guggwako. When the year is ending, Oguggwako gutya? how does it end? Ani yagutandika? Who began it? Ekyandikibwa ekyo nti nga tutunuulira That Yesu scripture, looking unto Jesus, omutandisi the author era omumaliriza and the finisher w'okukkiriza kwaffe, of our faith, w'omwaka gwaffe, of our year, w'obulamu bwaffe, of our lives, w'essanyu of lyaffe. our joy. Tutunuulirawo gwe. We look unto one. Yatandika He is the author maliriza. and the finisher. N'ekyo olunaku lwaleero bassebo ne bannyabo Today, ladies and gentlemen, njala Yesu I want to introduce to you Jesus ng'ateeka engule as is crowning the year ku mwaka 2020. 2020. Bw'oba onoomwaniriza n'engalo ez'amaanyi If nnyo. you will receive him with a mighty hand clap, please. Ekyandikibwa ekyo That scripture, Zabuli 65, Psalms 25, Psalm 65, 65, Psalm 65, olunyiriri lw'ekkumi n'olumu okutuuka ku lw'ekkumin'essatu. 11 to 13. Ebigambo ebisa nnyo. Those are awesome words. Kubanga yagamba nti oteeka engule That thou crowns the ku year mwaka era bwe bulungi bwo. with thy goodness. Engule ya Katonda ki? Bulungi The bwe. crown of the Lord is his goodness. Engule ya The Katonda crown of the Lord bulungi bwe. is his goodness. N'agamba And then he said, n'amakubo go and thy path, bw'aba ateeka engule ku mwaka when he's crowning the obulungi year bwe, with his goodness, n'amakubo ge gonna his paths gatonyesa drop obugimu. fatness. Mu luzungu agamba ebya sava. Fatness. Enze ebya sava mbyagala nnyo Mukama I waffe. love fatness. Praise the Lord. Saagala kulya nnyama nkapa. I don't want to eat lean meat. Gwe kale. Gatonyesa obugimu, Drop amakubo fatness. ge, His path. amakubo ge. His path. Gatonyesa mu malundiro ag'omu ddungu. Drop upon the pastures of the wilderness. Even amalundiro ag'omu ddungu gabeeramu muddo gwa Pastures kika of the ki. wilderness. Which type of grass do they have? Naye bw'aba atonyesezza But obugimu when he bwe has dropped fatness, n'amasavu ge. his fatness, Agambye amalundiro ag'omu ddungu n'obusozi and bwesiba the essanyu. little hills just on every side. Amalundiro ago gatonyesezzaako obugimu
The pastures upon which he has dropped fatness gambala ebisibo are closed with flocks, era n'ebiwonvu bibikkibwa and the eŋŋaano valleys also are covered over with corn. byogerera waggulu olw'essanyu They shout for joy. era biyimba They also sing. bwe bw'atyo bw'akola That's how he does it teeka engule when he's crowning the year. ku mwaka. Crowning the year. Katonda waffe Our God tasobola kuteeka ngule ku mwaka cannot crown the year obulungi bwe with his goodness tonnyesa mugimu and make his path drop fatness mu makubo in the path ffe ge tutalaba, that we are. era ebiwonvu tebisobola kwesiba, And valleys cannot be closed, tebisobola kwambala ebisibo, cannot be covered, amalundiro okwambala ebisibo, With ebiwonvu flocks. okubikkibwa eŋŋano, and valleys are closed over with corn ffe bye tutalaba. that we cannot see. Bino byonna byayogedde wano All these things is spoken ekala of. obikyuse I want you to change them obizze ku bulamu bwo. and direct them to you. Engule agenda giteeka ku ggwe, The crown is for you. obulungi bwe agenda buteeka ku ggwe. His goodness is going to be for you. N'ekyo tetuzze buzi kutuula wano okulaba ki ekigenda mu Therefore, maaso. you're not going to sit here and see what is happening. Yatandise dda okutonnyesa He has already amasavu started ge n'obulungi bwe dropping ku ggwe. fatness on you. Agambye nti amakubo ge gatonnyesa obugimu, And thy path drop fatness. amakulu gakyo nti amakubo go gonna The meaning is that all your okuva path olunaku lwaleero from this day forward, yonna gy'onodda everywhere you will go, ojja kusangayo obugimu, you see only fatness. ojja kusangayo ebirungi You see only good things by'otosaanidde. that you don't qualify for. Amalundiro The pastures agambye gambala ebisibo. are closed with flocks. He said, Ategeeza bisibo byaki? which kind of flocks? Eby'ente, Of cattle, eby'endiga, of sheep, eby'embuzi. of goats. Amalundiro gano gayogerako These pastures he's speaking of gateekwa kubeera mu nze. must be in me. Nze gwatandise okuwa ebintu I am the person is giving these things nga simanyi na gye biva, without knowing where they are coming from. era bw'obanga ye ggwe If it is you, kyekyo kyategeeza That is what it okuteeka means engule. to Wano grow. waliwo abooluganda abagenda okufuna your ebintu brethren here are going to receive things nga tebamanyi na gye bivudde. without knowledge. Waliwo abooluganda abagenda okufuna Your ebintu brethren here are going to receive things. nga mu bulamu bwabwe When in their bukyanga lives, batandika ever kukola since they started working, tebasobola kuweza muwendo they gwa bintu ebyo cannot okubigula ne sente gather zaabwe. those things. Ategeeza ki amalundiro okwambala What ebisibo? does he mean that the pastures are closed with corn? Ategeeza- ategeeza bugagga. He means wealth. Olunaku lwaleero Today, mu kiseera kino at this moment, ali mu kuteeka bugagga he is putting wealth ku buli waluganda yenna ali on wano, each and every brethren here. buli yenna ali ku kifo kino. Whoever is in this place, Mukama atandise okussaako the obugagga bwe. Lord has started putting his wealth in you. Agambye He has said ebiwonvu bigenda kubikkibwa the eŋŋaano. valleys also are going to be covered with corn. Ebyo ebiwonvu nze n'abisangawo. Where will I meet valleys? Eŋŋaano agiteeka ku nze. He's putting corn on me. Eŋŋaano agiteeka ku He's nze. putting corn on me. Ogenda kujjuza edduuka lyo. You are going to fill your shop. Ofiisi ye egenda kujjula Your emirimu. office is going to be filled. Emirimu gyo gigenda kweyongera mu Your ngeri businesses are going to just gy'otogirabangako. increase. Kyaliko kyakola That akawungeezi is what ka he leero. is doing tonight. Bw'oba okikkiriza kampulami naye If y'amaanyi you ennyo. believe it, I want to hear believers amen. Mu Zabbuli eya 33 dduka mangu mu Zabbuli In eya Psalm 33. 33, Zabbuli eya 33 Psalm 33, onyo olwokutaano verses 5. agamba nti Mukama ayagala obutuukirivu The Lord n'amazima. loves righteousness and judgment. Ensi The earth ejjudde is full obulungi bwa of the Mukama. goodness of the Lord. Ensi ejjudde The obulungi bwa earth is Mukama. full of the goodness of the Lord. N'ekyo banga weebuuza wa gy'agenda okubujja. Therefore, if you are asking where he's going to get his goodness from, Yabutereka dda wano ku he has nsi. already stored them on the earth. Era okubujja we buli To okubukutuusaako get it from here to where you are, si kizibu it gy'ali. is nothing to him. Ensi ejjudde obulungi bwa The Mukama. earth is full of the goodness of the Lord. Zabbuli 34:8. Psalm 34 verses 8. Mulege, Or taste, legako, or taste
legako or taste. olunaku lwaleero waliwo ekikutuukako Today something is happening to you. oyatandika You okulega are going to begin to taste, okulaba bwe kiwooma to see how sweet it is. mulege mutegeere Or taste and see mukama nga mulungi that the Lord is good. webale nnyo yesu Oh, thank you so much, Jesus. lwaleero Tonight, ogenda kulega ku you bintu are going to taste things. olwaleero Tonight, ogenda kutegeera ebintu you ebyototegeeranga are mu going to kyango understand bwawe things you've never understood since your beginning. eby'obulungi bwa Oh, mukama the goodness of the Lord. kati no olina okulwana n'okukyusa endowooza You yo have to change your thinking, struggle and change your thinking. oli bw'ajja n'agamba nti nywa ku micungwa gino owulire When somebody comes and tells you, taste on this orange juice and see, n'olyoka onywako n'ogamba you taste and say, oh, nga giwooma nnyo gino they emicungwa taste good. amakulu gaakyo The meaning is nti onywedde ku kintu that you drank of something ekirungi ennyo that is so good. n'olwaleero Even today, wano waliwo bagenda okuba there are amagiraasi people here. God is going to give glasses ag'emicungwa of orange juice. nga bw'oginywako When you drink of it, amabanja go gonna all your gasasulwa debts will be paid. onooba oginywa As you are drinking the orange eno juice, endwadde nga zeekweka these sicknesses will hide onooba from you. oginywa As you are sipping, amaaso go nga your gazibuka eyes will be open. olwaleero luno Today, mu kifo kino in this place, wagenda kuzaalibwawo emirimu gyewalitolootanga nako jobs are going to be born that you've never imagined. Gako olabe bwe kiwooma Taste and see. nekyo olunaku lwaliwo tandika Therefore, okwesunga they begin to be excited okulega ku ekyo taste of kyotolabangako what you've never seen. weebali nnyo yesu Oh, thank you so much, Jesus. singa mbadde gwe nandikubidde yesu engalo If I ez'amaanyi were you, I would have clapped for Jesus. obulungi bwa mukama The goodness of the Lord. ateeka engule He ye crowns ku mwaka bwe the bulungi year. bwe That's His goodness. bwe bulungi bwe With His goodness. n'ekyo buli kyonna kibadde mu birowoozo Whatsoever byo has been in your mind nga si that kirungi is not good ebikwatagana n'omwaka concerning the year, kijjeewo kaakati take it out. kyegaane Deny it. noba Quit. Divorce. tekikusaana It is not fit for you. zabbuli Psalm 23 23, olunyo olwokutaano verses 5. bwe butaba bulungi buno obuyita ki If this is not goodness, what is this? yagamba nti onteekateekera emmeeza Thou prepares a table. kyaliko leero That is what he's doing. onteekateekera You emmeeza prepare a table mu maaso g'abalabe n'ekyo abalabe bo bateekwa before me in the presence of okubeerawo my enemies. Your enemies have to be there. baleke babeerewo Let them be here. kubanga agala kuteekateekera Because emmeeza he mu wants maaso to prepare a gaabwe table before them. tokolima Don't curse. toyogera bigambo by'amaanyi Don't toyogera bigambo by'amaanyi speak big words. oteekateekera emmeeza mu maaso g'abalabe Prepare a table before my enemies. onsiiza amafuta ku mutwe You anoint my head with oil. kyekiriwo leero This is what is happening buli omu today. anaagenda okuva wano By the time everybody leaves this place, nga mukama atadde the engule Lord would have crowned y'omwaka ku mutwe ng'akusiiza you amafuta and anointed you. ekikompe kyange kiyiwa My cup runneth over. nokyo olina okwanguwa okukinywa Therefore, you have to quickly kubanga kiyiwa taste it and drink it. afuukamu Because it is running kyayi over. mungi nolwekyo gwe olina okwanguwa You have to okunywa be quick to take kubanga afukamu kyayi mungi because it is running over with tea ate ng'awooma nnyo and it is so sweet. bwe yamala n'agamba After he said, obulungi surely olaba? goodness, obulungi surely goodness n'ekisa and mercy. wanaagambye onteekateekera emmeeza mu maaso g'abalabe There I bange said, we will prepare a table before n'alyoka my agamba nti enemies. obwo bwe bulungi n'ekisa And surely that is goodness and wonna mercy. gy'ono ekiro kya leero Tonight, katonda ky'ateeka mu bulamu bwo what the Lord is putting in your life wonna gy'onoogenda will go. ojja kusangayo emmeeza You will find a table ng'etegekeddwa laid mu maaso g'abalabe bo before your enemies. buli yenna aneeraganga mu maaso go nti mulabewo Whosoever shall show themselves as the enemy of you, kabonero nti waliwo emmeeza it is a sign that there is a nalyoka agamba table nti before obulungi them. n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna Surely goodness and ez'obulamu mercy shall bwange follow me all the days of my life. kibeerawo leero It is leero akikola happening leero today. He's doing it today. nange natulangirira mukama otusa ku nnaku And in the house enyingi of the Lord forever. kasembeyo zabuli ya 31 Psalm 31.
ndyoke nve wano kubanga waliwo n'ebirala bingi bye tulina okuwulira. Zabuli 31:19. Verses 19. Weebale nnyo Yesu. Thank you so much, Jesus. Obulungi bwo nga bungi Oh, how great is thy goodness, bwe waterekera abo which abakutya, thou hast laid up for them that fear thee. abo abaalokoka be batya Mukama. Those that are born again are those that fear the Obulungi Lord. bwo nga Oh, how bungi great is thy goodness, bwe waterekera abo thou abaalokoka. hast laid up for them that are born Ani again. agambye amiina? Who has said amen? Bwe wakolera Which abakwesiga hast wrote for them that trust in thee mu maaso g'abaana b'abantu. before the sons of men. Obulungi bwa Mukama obugenda okutuukako nakulala The nga goodness of the Lord bungi. happening to you today are Yabukuterekera great. era yabukola. They are made and stored Yabuterekera gwe up for you era yabukolera gwe. and made for you. Suubira okulaba obulungi bwa Mukama ekiro kya leero. Expect to see the goodness of the Lord tonight. Suubira okukwata ku bulungi bwa Mukama. Expect to handle the goodness of the Lord tonight. Suubira okugenda obulungi bwa Mukama olunaku lwa Expect to leero. go the goodness of the Lord tonight. Mukama yabigedde mu It kigambo is the Lord kye. who has said in His word. Tasobola kulima mu He kigambo. cannot lie in His word. Katonda God yatambuza abaana ba Isirayiri. made the children of Israel move. Yatambuza abaana ba Isirayiri He made the children of Israel move okumala emyaka 4 40 years. abasukka mu bukadde Over 1 million people. ng'ate balya buli lunaku And yet they were feeding nga every day. banywa buli They were lunaku. drinking daily. Bwe butaba bulungi bwa Mukama ekyo If kiyita it ki? is not the goodness of the Lord, what is it? Ova ono n'emmere You are living here with food ey'omwaka gwonna. for the whole year. Ova ono n'emmere ey'omwaka You're gwonna. living food here for the whole year. Singa mbadde ggwe If I were nandigambya. you, I would have said, Omanyi ffe tetutambula na we kulaba. don't walk by sight. Simanyi biki bindi mu maaso. I don't know what is before me, Naye nkimanyi. but I know it. Bw'aba yaliisa eggwanga ddamba emyaka 4. If he fed the whole nation 40 years, Emmere yange ey'omwaka ogujja my yonna food for the whole year, all of it, yagiteeseteese dda. he is already prepared. Enjala ng'egudde When famine came, naye nga Katonda asindika bannamuŋŋoona. and yet God sent birds, Ravens ravens, ne baliisa Eriya and fed Elijah n'omugaati n'ennyama. with bread and meat. Katonda oyo That God, yonna gy'onoobeera wherever you will be, ajja kutuusaako obulungi bwe. He will sustain you with His Asobola goodness. okutuusaako obulungi He yonna will gy'onoobeera. sustain you with His goodness everywhere you will be. Omukazi namwandu The widow, bba yafa nga bamubanja, her husband died when they were in debt. kati batwala They n'abaana. were taking their children. N'agamba nkoze ntya? She said to herself, what should I do? Musajja wa Mukama n'amubuuza kiki The ky'olina? man of the Lord asked, what do you have? Nakasumbi busumbi I have- tewali kirala. Some little oil, nothing else. N'agenda n'attulula She went and poured. ebidomola byonna ne bijjula. All the jerrycans were filled. Musajja wa Mukama namwe genda otunde. The man of the Lord said, go and sell. Osasule amabanja Pay all gonna. your debts. Mmanyi nti gajja kufikkawo. I know you are going to have in plenty remaining. Tandika bizinesi y'amafuta. Begin a business for oil. Wano waliwo abooluganda There are brethren here. nga wetwogera kaakati As we speak, osanga oli mu mabanja. maybe you are in debt. Naye ekiro kya leero But Katonda tonight, agasasula God is gonna. paying all your debts. Ojja nakutandika bizinesi. You shall even start a business. Ojja kutandika omulimu omupya. You shall start a new business. Ojja kutandikawo ekintu ekipya. You shall start a new project. Obwo bulungi bwa Mukama bwakola That is olwaleero. the goodness of God is doing tonight. Mu ndagaano empya In the New Testament, Yesu yaliisa enkumi n'enkumi z'abantu. Jesus fed multitudes. Ne balya They were fed, ne bakkuta. they got filled, Nga tasaliddewo n'omuntu gwe lya Without- ekyekana bwe kiti. putting a limit on anybody. Nga ate era kyandibadde kyamagero singa buli omu yafuna omugaati gumugumu And it would have meant hard meaning if n'akatundu k'ekyennyanja. Kyandibadde kyamagero everybody era. got one loaf and one Naye fish. Matayo 14:2 But wagamba Matthew 19, buli omu yalya nakkuta. Everybody was fed to Ne fulfillment. Katonda amanya lw'olidde n'okkuta. God knows when you eat and get filled. Kyanjawulo It nnyo is very okulya. different to eat Aye kirala nnyo okulya n'okkuta. and getting satisfied. Bw'oba nga bwe bulungi bwe If it is His goodness, okuva olunaku lwa leero. from today,
ojja kulya okkute, You will eat and get ojja satisfied. kulya emirembe You okkute, are going to eat peace and be ojja filled. kulya essanyu You're going to okkute, eat joy and be filled. ojja kulya You're going amagezi to eat wisdom okkute, and be filled. ojja kulya You are ekitiibwa going to eat okkute, honor and be filled. ojja kulya You are amataka going paka to eat ng'okkuse, land until you are filled. ojja kulya You amayumba are paka going to eat house ng'okkuse, until you are filled. ojja kulya omulimu You are omunene going paka to eat job ng'okkuse, until you are filled. ojja kulya You are going ebirungi to eat paka good things ng'okkuse. until you are satisfied. Kulya kukkuta, Feeding to okutuusa satisfaction okukkuta, until you are satisfied. okutuusa ng'okkuse. Till satisfaction. Obwo bulungi bwa Mukama. That is the goodness of the Lord. Nekyo basobe ne bannyabo, Therefore, ladies and gentlemen, mbaaniza ku mukolo guno I welcome you on this function nga Mukama atikkira as the Lord crowns the year omwaka guno n'engule ye with His goodness. bwe bulungi bwe. With His goodness. Njala kwaniriza bonna abali wano omulundi ogusooka, I want to welcome all that are here for the very first tubakubire time. mu ngalo, tubakubire Let's mu put our ngalo. hands together for them. Ng'oli wano omulundi ogusooka, If you are here for the very bw'oba first tufaayo time, ng'oyinza n'otuwuubirako, if tusanyusa it's nnyo okay okulaba. with you, please wave to us. Oba oli bweru awo If you are nawo outside mbalaba, there, I can see ng'oli wano you. omulundi ogusooka, tusanyusa nnyo okulaba. If you are here, Tubongere you are engalo, most welcome. tubongere engalo, Put your hands tubongere engalo, together for our tusanyusa okubalaba. guests. Tusanyusa nnyo okubalaba. We welcome you. We Haleluya. are happy to see you. Mu kiseera kino njagala twaniriza omusumba Sam At this time, I want us to welcome Pastor Sam atuwe ebisuubizo to give us the promises eby'okunaaba ebigere of feet washing n'okussa ekimu, and fellowshipping, Holy Communion. kubanga Because tetusobola bikolera wano. we cannot do them here. Ne nze nzize ng'ebigere byange mbitadde mu mazzi, But I'm here after washing my feet. ne ŋŋamba nti Yesu, I said, Jesus, kiri bulijjo ky'onkola mu kkanisa, what you used to do at church, kikole wano do kaakati. it now. Mukama, Lord, ekyo kyewawa what abayigirizwa you gave your disciples ku lunaku olwo ng'oteeka engule ku on that mwaka, day as you crowned the year, nkitwala I olwaleero. receive it today. Era nze nzize I came here nga maze n'okulya n'okunywa having omubiri eaten and drunk the n'omusaayi body bya and the Yesu. blood of Jesus. Kansubire naawe bw'otyo Let me bw'okoze. hope you did that. Bw'oba tokoze bw'otyo, If you've not done that, bw'ova wano ogenda okikole. after here, go and do it. Bino bikola bya kukkiriza. These are acts of faith. Twanirize Let us welcome omusumba Pastor. Sam. Hallelujah. Amen. He crowns. Who crowns? Atikira, ani atikira? What he began Kye yatandika, is what he's crowning. ekyo kyatikira. That's why I love Kyekyo My God. lwaki njagala nnyo mukama wange. he begins Atandika and he crowns. ate n'atikira. So that there's no excuse. N'olwekyo tewali kyakwekwasa. He owns it, Akyetwalira nga ye. the author Ye ye mutandisi and the finisher ate ye mumaliriza of our faith. ow'okukkiriza kwaffe. May we clap to the Lord. Tumukubire mu ngalo. Hallelujah. Amen. I love the way Pastor put it. Njagala nnyo engeri musumba I gy'akitaddemu. was wondering how he was going to bring it. Mbadde neewuunya engeri gy'agenda okukireetamu. But the Holy Spirit is always smart. Naye omwoyo omutukuvu ye mulungi nnyo. Hallelujah. Amen. The Lord is good. Mukama mulungi. Crowning the year Okutikkira omwaka with his goodness n'obulungi bwe and his path being filled with fatness. n'amakubo ge ne gatonnya obugevu. And now the revelation is the fatness Kati okubikirwa kuli nti amasavu ago is upon me. gali ku nze. Hallelujah. Amen. Not the year. Si ku mwaka. He gave me the year. Ye yatuwa mwaka I've owned it era gutwala nti gwange. and is crowning it on Ate me. agutikkira Hallelujah. ku nze. I'm living here with a crown. Ha ha ha. Ndi wano Hallelujah. n'engule. The Lord is good. Mukama mulungi. Feet washing and Holy Communion.
okunaaba ebigere n'okusembera ku I'll mmeeza ya begin mukama waffe. with feet washing scriptures or okay with scriptures. Ebyawandiikibwa Now, when we talk about feet washing, bwe tunuulira okunaaba ebigere we have to see the importance of the feet. tulina okulaba omugaso gw'ebigere. Some of us, we just get up and walk. He says, watch over our going and coming. How do you go? How do abamu you go? ku ffe tutambula butambuzi nti anaatukuuma nga tugenda n'amadda gaffe ate otambula From otya. January to date, he has been watching over your going. Okuva mu coming, January going, okutuuka coming, kaakano going. abadde akulembera ng'ogenda ng'okomawo. How? Atya You have been moving, obadde otambula going and coming from ng'ogenda January to ng'okomawo date. okuva mu January okutuuka kaakano. Hallelujah. Amen. Our feet are very important. The feet is for taking. Ebigere byaffe bikulu nnyo era byakutwala. Hallelujah. Amen. That's why you watches over your going. Kyekyo lwaki akuuma amagenda go. There are many scriptures. But Waliwo ebyawandiikibwa bingi. Amen. Amen. Just to see the importance of our feet, then we come in the New Testament. Tutunuulira omugaso gw'ebigere mu ndagaano empya. Let's look at Habakkuk 3:19. Tusookedde mu ndagaano enkadde. Habakuuku What does it say? 3:19 wagamba Hallelujah. watya? Who's first? God, you are good. It says, the Lord is my strength, and he will make my feet like hinds' feet, and he will make me to walk upon my high places. Hallelujah. Amen. Your feet, Ebigere byo he makes it like a hind's feet, ye abyanguyako ng'empungu. so that you may walk in your high places. Olyoke otambulye mu bifo ebyo ebya waggulu. Hallelujah. Amen. So the feet Ebigere byo that you possess, ebyo by'olina. today God is going to turn them into a high feet so that you may possess the high places of 2021. Olwaleero Mukama abikyusiza ddala bitwale ebifo ebyo. Hallelujah. Amen. The offices you have been fearing, Ezo ofisi z'obadde otya. the businesses you have been fearing to do. Bizinesi z'obadde otya okutandika. Listen, Wulira the feet ebigere are going to be turned. bigenda kukyusibwa. Hallelujah. Amen. For you to possess those high places. Gw'otwale ebifo ebyo ebya waggulu. Hallelujah. Amen. I'm just telling you how important the feet is. Nkulaga obukulu bw'ebigere by'olina. For you just to walk and hit it. You just, Totambula butambuzi. and even they call it what? The women, they call it what? Bakiyita batya? Pedi what? Okay, let me. But you don't know the importance of it. Naye omanyi obukulu bwabyo. Amen. Pastors laugh, but it's good. Hallelujah. Amen. Now, when we come to Joshua, Tugenze mu Yoswa. I will get like. Now, these are priests. Joshua 3:13. Yoswa essula 3 olunyiriri lwa 13. What does it say? Wagamba watya? These were priests, Bano baali bakabona. and the Bible calls us priests and Ate kings. naffe Bayibuli etuyita bakabona. But I just want you to know that the Bible is clear about it. Njagala omanye nti Bayibuli ekitangaaza bulungi. They were carrying. Baali Okay, beetisse. I can read. It says, and it came to pass, as soon as the souls of the priests that bear the ark of the Lord of all earth shall rest in the waters, that the waters shall be cut off when the feet of the priests step on Jordan. Nti Things ebigere happen. by'abakabona bwe binaalinnya mu Yoludaani. So don't take it for granted. They are priests and you are priests. Baali bakabona ate naawe oli kabona. Hallelujah. Amen. Amen. So things will happen when you step there. Things will begin to happen. Ebintu bigenda kubaawo kasita onaalinnya mu Things bwoti. will stop Bigenda kuyimirira ebirala. so that it gives you way to Bikuwe reach ekkubo gw'oyitewo in Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Hallelujah. Amen. Isn't that enough for the Old Testament? Or you want Ekyo more? ekyo tekimala oba mukyetaaga ebirala. Hallelujah. Amen. Okay, Psalms 18. Kale 33. tugenze mu Zabbuli 18. The Lord is good. Mukama mulungi. Psalms. 18. Is somebody Zabbuli faster than me? 18. I hope I got it right. 18.
33. olunyiri lwa 33. He makes my feet, okay, just like to emphasize, like a hind's feet, and sets me upon my high places. That's to just emphasize. Nti afuula ebigere byange ng'eby'empeewo era angulumizza mu bifo byange ebya waggulu. I'm just too worried for 2021. Kati neeraliikidde ate mwaka gujja. High places Ebifo ebya waggulu will be your position. ebyo nga mw'oli In any office, in any industry, mu high places, ofiisi yonna mu indasitule yonna the feet, ebigere byo. hallelujah, Amen. will be modified for those high, Bigenda in Jesus' kukyusibwa name. okubeera okutuula mu bifo ebyo ebya waggulu. Whether you are educated, whether Oba you are wasoma nothing, whether, oba otya. I don't know how, but once it's modified, it will reach there in Jesus' name. Simanyi bw'oli naye kasita binaakyusibwa eyo gy'ogenda okubeera. Hallelujah. The feet is so Amen. important. Now, in the New Testament, Kaakati mu ndagaano the empya Bible tells us, bayibuli etugamba Matthew, I can read 11:27, okay? mu Matayo 11:27. Which, can somebody read? It talks of all things being delivered to Jesus, isn't it? All things. Okay, it says, and all things are delivered unto me of my Father. All things. Nti ebintu byonna bikuweereddwa kitange. And somebody says, but Pastor, you mean all things were given to Jesus? Omuntu agamba nti naye ddala ebintu byonna byaweebwa So Yesu. whatever I need, Nti buli kye neetaaga Jesus has it. Yesu akirina. Can I come again? Nsobola okukiddamu. All things, Ebintu byonna invisible, not invisible, ebirabika n'ebitalabika, great, small, ebinene ebitono, health, what? obulamu, A car, a house, emmotoka, ennyumba, a husband, omwami, a wife. omukyala, All things byonna byonna are delivered unto me of my Father. byampeebwa kitange. Hallelujah. Amen. So those who look at other places, I don't know. Kaakati gwe abadde atunula ewalala simanyi. All things. Ebintu byonna How do I receive it? mbifuna ntya. Hallelujah. Amen. Then let's go to, I think, John now. Kaakati tugenze mu Yokaana. John 13. Yokaana 13. Hallelujah. Amen. What does it say? Wagamba watya? Now, before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour has come, that he should depart out of the world unto the Father, okay? Having loved his own which were in the world, he loved them unto the end. He will love you to the end, in Jesus' name. Nti naye embaga ey'okuyitako yali nga tennatuuka. Yesu bwe yamanyanga ekiseera kye kituuse okuva mu nsi muno okugenda eri kitaawe, bwe yayagala ababe abali mu nsi yabaagala okutuusa enkomerero. Then 2 said, and supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Olwokubiri nti bwe baali balya emmere ey'ekyeggulo, Setaani yamaze dda okuweerera Yuda Iskariyoti omwana wa Simooni mu mutima gwe okumulyamu olukwe. 3. Olwokusatu. Jesus, knowing that the Father had given all things unto his hand. Yes. All things in where? His hands. Nti Yesu bwe yamanya nga kitaawe amuwadde byonna mu mukono gwe era nga yava I don't know where you are focused, simanyi gy'otunudde, but he knew, naye ye yamanya and God wants you to know, era ne Katonda ayagala omanye that all things were put in the hands of nti Jesus. ebintu byonna byaweebwa Yesu. Hallelujah. Amen. And that he was coming, and that he was come from God and was going back. Nti era yava wa Katonda ate era gy'adda. So he was given all things and he was supposed to go back, so he had to leave those things. Kati yali yaweebwa ebintu byonna ate ng'adde kitaffe kati ng'alina okuleka ebintu ebyo. That's why the feet is so important. Kyekyo lwaki ebigere byo bikulu nnyo. Hallelujah. Amen. Those things Ebintu ebyo that you have craved for, ebyo by'oyayaanira, those things that have been killing your mind, ebibadde bikutawaanya mu bwongo, Jesus is saying were given to his hand. Yesu byamukwasibwa mu mikono gye. And when he went back, Ate bwe yali agenda,
He didn't go back with them. teyagenda nabyo. Hallelujah. Amen. Then 4 says, Olwokuna lugamba he raises from supper and laid aside his garment and took a towel and girded himself. After that, he poured water into the basin and began to wash the disciples' feet. So that's when, washing the feet, he was releasing the thing that the Father gave him into their feet. nti n'ava ku mmere n'ayambulamu engoye ze ne yeesiba ekiremba ne yeesiba ekimyu n'alyoka afuka amazzi n'atanula okunaaza abayigirizwa ebigere. Even if I stop there, Ne bwe nkomaawo you have got the summary otegedde of it. enkomero yaakyo. Hallelujah. Amen. So that when you wash your feet, Kanti bw'onaanaaba ebigere or if somebody washes your feet, oba omuntu n'abinaaza, because it is by faith, kubanga kino it's kyakukkiriza, Jesus washing your feet, yesu y'aba yanaaza ebigere is byo, depositing the things that were put in his hand, ateeka ebintu ebyamuweebwa mu bigere ebyo, is making your feet a hand's feet. akyusa ebigere byo okubeera ng'ebyempeewo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So it's a mystery. Kaakati ekyo kyama, You can't tell, you can't explain, because somebody said, Pastor, what are you saying? toyinza na kukinnyonnyola. Oyinza okwebuuza ti naye musumba oyogera kiki kino? You can question the scripture. Oyinza okubuuza ekyawandiikibwa. Hallelujah. Amen. How the priests can stand on River Jordan and things begin to happen. You go and Engeri kabona gy'ayimirira mu Yoludaani ebintu ne byeyawula. just the feet. Ebigere. Hallelujah. Amen. So washing feet is a faith act. Kaakati okunaaba ebigere kyakukkiriza. You go home, put a basin, water, and you wash it and you speak prophetically. Funa bbaafu oyiwamu amazzi oyogere n'obunnabbi. Hallelujah. Amen. Your feet turning into a hind's feet. Ebigere by'okukyuka ne biba ng'ebyempeewo. Receiving things from the hands of Jesus, not from the government, Nti not from nfuna president. ebintu okuva mu mikono gya Yesu. Hallelujah. Amen. Wisdom, you're crying for Amagezi. wisdom. All things. Ebintu byonna. You say, some people say that the Luganda thing can't come out well. God is good. Abantu abamu bagamba The word has refused to come out. kigaanye okujja kankireke. Hallelujah. Amen. But God is good. Naye Mukama I mulungi. hope you have understood that. Ndowooza okitegedde. Hallelujah. What about the Holy Communion? Ate okulya omubiri gwa Mukama waffe n'okunywa omusaayi gwe. Holy Communion is the New Testament. It is the New Covenant. Eno ndagaano. And Jesus Era Yesu is the mediator of it. ye mutandisi waayo. Is the mediator of it. It is so Ye important. mutabaganya waayo. Hallelujah. Amen. Holy Communion. I take it every day. Musumba waffe alya omubiri n'omusaayi gwa Yesu Kristo buli lunaku. When I wake up in the morning, it's the Bw'azuuka first- ku makya when I come back, era ne bwadda olw'eggulo bw'atyo. because it's a mystery. Kubanga kyama. I'm provoking the new covenant. Aba ateeka endagaano eno empya mu nkola. He says, Agamba as often as I eat it, singa buli gye nnaakoma I okugulya show his death until he comes. ndaga okufa kwe okutuuka lw'alidda. Hallelujah. Let me get you the scriptures. Amen. Amen. There are many scriptures. Waliwo ebyandikibwa bingi. Okay. Matthew Tugenze mu Matayo 26. 26. It's like, God, you are good. Can you read if you are faster? 26. 26 up to 28. Matthew 26. Okay. Matayo 26 olwa 26 wagamba nti era baali bakyalya Yesu n'atoola omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa n'agamba nti mutoole mulye guno gwe mubiri gwange n'atoola ekikompe olwa 27 ne yeebaza n'abawanga agamba nti munywe ku kino mwenna olwa 28 kubanga kino gwe musaayi gwange ogw'endagaano oguyiika ku lw'abangi olw'okuggyawo ebibi. Hallelujah. Amen. It's the New Testament. It's a new covenant, Kati eno ndagaano mpya which is shed for many for remission of sins. eyo omusaayi gwe ogwayiika okuggyawo ebibi. Hallelujah. Amen. Let's go to 1 Corinthians 11. Tugenze mu Bakolinso ekisooka 11. Okay.
11, verses 23. abakolinso ekisooka 11 You can read from 23 olunya olwa 23 up to 26. wagamba bwe wati kubanga nze naweebwa eri mukama waffe era ekyo kye naba wammwe nga mukama waffe yesu mu kiro kiri kye yaliirwamu olukwe yatoola omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'ayogera nti guno gwe mubiri gwange oguli ku lwammwe mukolenga bwe mutyo olw'okunzijjukiranga nze era n'ekikompe bw'atyo bwe yamala okulya ng'ayogera nti ekikompe kino y'endagaano empya mu musaayi gwange mukolenga bwe mutyo buli lwe munaanywangako olw'okunzijjukiranga nze. Hallelujah. Amen. For as often as you eat this bread and drink this cup, you show the Lord's death until he comes. Nti buli we munaagulyanga munaalaganga okufa kwa mukama waffe yesu okutuuka Now you lw'alidda. can imagine every day you are pronouncing Jesus died and the death of Jesus destroyed the devil. So you are pronouncing your victory. You are pronouncing the Buli devil. lunaku ng'olangirira okufa kwe ng'olangirira obuwanguzi bwo Because of the body and the blood. olw'omubiri n'omusaayi. Hallelujah. Amen. Then let me get just two scriptures. Then John, Kakati tugenze mu Yokaana, John 6:53. Yokaana essula ya 6. Okay. 6:53. Ataano If you are there, mukaaga. you can read it quickly so that we don't waste time. Wagamba nti alya omubiri gwange era anywa omusaayi gwange abeera mu nze nange mu ye nga kitange omulamu bwe yantuma nange bwe ndi omulamu ku bwa kitange bw'atyo andya ye aliba omulamu ku bwange. Hallelujah. Amen. Then lastly, Acts 2:46. Now these are the disciples. N'ekisembe ebikolwa by'abatume But kakati there are bano many scriptures, but ebyawandiikibwa bingi nnyo. okay. I said 2:46. Essula 2 olunyiri lwa 2:46. 46. It says, and they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house. Now, those people who think it's only church coming here, Nti beeyongeranga bulijjo okumenya omugaati kati waliwo abalowooza nti ekyo olina kikola ng'ozze wano mu kanisa. from house to house. Bali bakikolanga nnyumba ku nnyumba. For you are waiting to come, for the pastor, waiting for these people to serve Kati you. gw'oli eyo olinda kujja wano okikole ne musumba. It's a mystery, Kino kyama and God will bless you. era Mukama anaakuwa omukisa. Thank you so much. God bless you. Mwebale nnyo Mukama abawe omukisa. Hallelujah. Amen. yesu kyo temuwadde engalo We've not clapped for Jesus. toyimusa ku bigere byo n'ogamba yesu weebale Have you not stood on your feet and said, thank you, Jesus? weebale nnyo okuteeka engule ku mwaka Thank you so much for crowning the year. ng'obikula amaaso gange As you open my eyes okulaba ebirabo by'otadde mu bigere to byange see mysteries in my feet, n'omubiri gwo n'omusaayi gwo your by'ompadde body and your blood that you've given to me. ng'oteeka engule ku As you mwaka crown the year, ogiteekako n'omusaayi gwo n'omubiri you gwo crown it with your blood and blood. tukwebaza yesu We waffe thank you so much, Jesus. ani amuwadde engalo Who ez'amaanyi has weebale put nnyo his yesu hands eba nnyo together yesu for Jesus. Thank you so much, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. mukama akwenye omukisa May God richly bless you ng'otuula as you take your seats. kubanga ogenda kutulako eddakiika era ntono nnyo njagala kubajjukiza I want to remind you nti olunaku lw'enkya that tomorrow tugenda kutandika essaawa 2 we are going to have a service at 8. njagala ojje Come n'omunagiro gwo with your mantle. njagala ojje I want you to come n'akacupa ko akamafuta with your anointing oil. tetugenda kugabana wano mafuta We are not going to share anointing oil here. si nange empaako nange empaako Please share with me. N'olyoka Please share oteeka with mu me. kintu. And then you anoint buli yourself. omu jangu nze nja Each kubeera one of us. ngenda kuteeka bambega mu kibiina I am wonna going wonna to put okwetoloola eyes in the congregation. bambuulire baani They'll tell me abatazze who are those people.
ekyo kikulu nnyo mukama waffe That is very bazibwe. important. Praise the Lord. Enkya era tujja kubeera n'amayinja gaffe Tomorrow we shall have our stones, ag'ekimu ky'ekkumi, our tithe stones. ate enkya And tomorrow still, tujja kuleeta ensigo we shall bring a seed gye tujja okusabikamu ekirabo ky'omwaka mukama in which kyatuwa. we shall wrap the gift of the new year. Kubanga yagamba ng'ensi ekyaliwo okusigala n'okungula Because he said, as tebiriggwawo. long as the world is, seed Noti time and nze harvest shall not cease. sifaayo kikiri mu maaso gange, Don't mind what is before me. ensigo eyo ngenda gisabikako I am ku going kirabo to mukama eky'omwaka kyampadde, wrap the gift of the year. kubanga buli on the lwesiga seed. ensigo Every time I sow seed, mbeera ngambye Katonda kati gwe nsibuko I yange. am telling the Lord, you are my source. Bye byama ebyo bye byama. Those are the mysteries. Haleluya. Hallelujah. Ngambe nokyo tewerabira Therefore, don't forget to okujja enkya n'omunagiro bring a mantle with you tomorrow, n'amafuta your anointing oil, amayinja weegali obadde ndowooza the batandise dda tithe stones okugagaba, are around, n'ensigo yo ey'omwaka. and your seed for the new year. Erinnya Mukama waffe Praise the libazibwe. name of the Lord. Katonda alyoke atandika okukola ebyentiisa. Hallelujah. N'ekyo kaakati Now, at this moment, tugenda we kulangirira are going to proclaim n'okwebaza with thanksgiving ekirabo ky'omwaka the gift of the year Mukama kye yatuwa that the Lord gave to us ekya 2020. of 2020. Nakyo nja kusaba ojja akatabo ako I'm going to ask you to get your calendar, prophetic calendar, era tugenda kayitamu mangu kubanga saa 12 nga tuvudde wano. we are going to rush through it. N'olwekyo Therefore, ani akyamuse who is excited? kampula amina ye y'amaanyi Let me nnyo. hear believers, amen. Yimirira ku bigere byo Stand on your feet. tugenda We kumwebaza are going to thank Him olwa buli kyonna ky'akoze for everything He's done mu kirabo kino in ky'omwaka this gift kye yatuwa 2020. 2020. 2020 In 2020, yatugamba He told us ti mwaka that gwaffe was our year ogw'ekitangaala of kye His eky'ekitalo. marvelous light. Tandika okwebaza. Begin to thank the Kyala Lord. tukwebaza Father, we thank you olw'ekirabo ky'omwaka kye for the watuwa gift that you gave to us, ekitangaala kye your ky'ekitalo. marvelous light. Tukwebaza olw'ekitangaala kye We thank you for your ky'ekitalo marvelous light ekyase mu bulamu that has bwaffe shone in our lives okuva January paka from December. January to December. Tukwebaza. We thank you. Tukwebaza. We thank you. Weebale nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. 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 Weebale Thank nnyo you Yesu. so much, Jesus. Kubanga ekitangaala kye ky'ekitalo We saw your marvelous kibadde light kyaka mu bulamu has been bwaffe shining in our lives okuva mu January from January paka mu till December. December. Weebale. Thank you. Ani agamba amina Who y'amaanyi has ennyo? said amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. bwe yamala n'atandikako mu January. After he began January, January January gwali mwezi was gwange my month ogw'ekitangaala of kye marvelous light eky'ekitalo of eky'ekigambo. the word. Weebale nnyo Yesu Thank you so much, Jesus, olw'ekigambo kye watuwa for the word you gave to us mu mwezi gwa in January. January. Ekitangaala kye ky'ekitalo Your marvelous eky'ekigambo light kyo of the word ekize nga kyaka that has been shining omwaka gwonna. from Weebale nnyo the Yesu. whole year. Thank you so much, Weebale Jesus. nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. Kyatandikira mu It January. began in January. Ekitangaala kye ky'ekitalo Your eky'ekigambo. word. Naffe tuzze okwebaza. We are here to give you thanks. Tugamba nti weebale nnyo We are Yesu. saying thank you so much, Jesus. Oluganda bonna agamba amiina ey'amaanyi And ennyo. one believer says amen. Hallelujah. Hallelujah. Omwezi gwaffe ogwa February February, Mukama the yatugamba Lord told us, nti gwali gwa mwezi was gwaffe our month ogw'ekitangaala kye of His ky'ekitalo marvelous lights of eky'okuluŋŋamizibwa. guidance. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Watuwa ekitangaala You gave eky'okuluŋŋamizibwa. us a marvelous light of guidance. Weebale Thank you Yesu. so much, Jesus. Watuwa ekitangaala You gave us your marvelous eky'okuluŋŋamizibwa. light of guidance. Tewatuleka nga tugenda You ffekka didn't leave us alone. ne tulyoka tugwa mu bunya bwa That we sitaani. found the ditches of the devil. Tewatuleka nga tugenda You ffekka never left us alone ne tufiirwa ebyaffe. to lose our property. Obadde You've otuluŋŋamya been guiding ova mu mwezi gwa February. since February. Kyetuva tugamba nti weebale That's why nnyo we are saying thank you Yesu. so much, Jesus. Weebale nnyo Thank you so Yesu. much, Jesus. Weebale nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Omwezi gwaffe ogwokusatu March.
mukama natugamba nti gwe mwezi gwaffe my month. ogw'ekitangaala kye Oh, eky'ekitalo marvelous light. ekyokumakya Oh, gange my morning. taata Father, I nkwebaza thank you. taata Father, I nkwebaza thank you. kubanga wampa ekitangaala Because you eky'ekitalo gave me your marvelous light. ekyamakya Oh, gange my morning. neesigwa mu bunya I didn't fall in any neesigwa mu ditch. batemu I didn't fall in any enemies. neesigwa mu babi I wasn't. buli makya gange Every morning wagatukuzanga n'ekitangaala was kye ky'ekitalo sanctified by your marvelous light. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. mujjukira nti guno gwe gwali omwezi Remember, this was the month gwe balangiriramu where they declared naye nga they ffe announced. tuli mu makya gaffe But we were in our morning. Woo! weebale nnyo Thank yesu you so much, Jesus. omwezi gwaffe The ogwokuna month of April. banne tosirika busirisi Don't you just keep beera quiet. nga weebaza beera nga Be weebaza thankful, be beera nga weebaza thankful, be thankful. omwezi gwaffe ogwokuna April, ekitangaala kye my ky'ekitalo month. eri amaaso Of marvelous gange light to my eyes. ye yesu ekitangaala kye eri amaaso gange Oh, taata tukwebaza Father, we thank you. kubanga weesa ekitangaala kye Because you brought your light eri amaaso to gaffe my eyes. era n'otuggyako okwebaka And you okw'okufa took away all sleep of death. watuggyako okwebaka You okw'okufa took away all the sleep of death. amaaso gaffe n'ogamulisa ekitangaala kye You ky'ekitalo colored our eyes with your marvelous tukwebaza yesu light. We waffe thank you, our Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. tetwafuna kwebaka kwa kufa We didn't sleep. bizinesi zaffe tezeebaka The sleep kufa of death, our business has never died. famire zaffe tezeebaka kufa Our family okwokufa never slept the sleep of kubanga death. watumulisiza amaaso gaffe Because you ekitangaala colored our eyes with light. weebale nnyo Thank you so yesu much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, mu Jesus. linnya lya yesu In the mukama name of waffe Jesus Christ, our Lord. omwezi gwaffe ogwokutaano May. anti omutima gwokutta omuliro Oh, my heart is on fire. weebale nnyo Oh, yesu thank you so much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. mu mwezi guno gwokuna This month of May, ogw'ekitangaala kye kyekitali eri amaaso gange April, marvelous light to my eyes. mweyangamye atandika okuzimba That is where he told me, instructed me to build. ne mukama sirina I said, kyennina Lord, I have nothing. n'amakazi g'ozimba It is you who builds, eh? nawulira ng'omuntu akubye oli I had like somebody had slapped me. mu maaso My face. ne mugamba mukama byonna I told mbikulekera Lord, I've surrendered everything to you. olw'okubiri lwa wiiki ewedde Last Tuesday, twatandise okusula mu tulinga abasula mu we woteeri began sleeping there as in a hotel. omwezi gwaffe ogwokutaano May. yatugamba nti mwezi ogw'ekitangaala kye kyekitalo Marvelous lights ekyamazima of ge his truth. weebale ani yeebaza yesu Who kakati is thankful to Jesus? weebale Thank you. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. amazima go gaayaka mu makati Your gaffe truth shone in our amazima go ministry. gaayaka mu makati Your gaffe truth shone in our ministry. obulimba ne bwekweka Lies fled. obulimba bw'endwadde ne Lies bwekweka of sickness has hit. obulimba bw'okufa ne Lies bwekweka of death hit. kubanga ekitangaala kye kyekitalo Because your marvelous light ekyamazima go of his kyali truth kyaka mu bulamu was bwaffe shining in our life. naffe tuze We are okwebaza here to give you thanks. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. mu mwezi gwaffe ogw'omukaaga June, olwo nga tutambula we were walking. gwali mwezi gwange ogw'ekitangaala kye My kyekitalo month of marvelous lights. eky'okubeerawo Of kwa God's katonda presence. okubeerawo kwa Of katonda God's presence. abadde He naffe has been with us. abadde He naffe has been with us. abadde He has naffe been with us. tegabadde maanyi Hasn't gaffe been by our si power, kwekuuma kwaffe not our protection, si kwambala bukookolo buno not wearing masks. abadde It mukama has been you, Lord. kubanga yasuubiza tajja kubeera Because you naffe promised that He will be with us. tukwebaza olw'ekitangaala kye We thank you kyekitalo for your marvelous light eky'okubeerawo kwo of your presence. wonna yesu yabeeranga Everywhere walingawo Jesus was, ekitangaala there was light. wonna katonda yalabikanga walingawo Everywhere God ekitangaala was, there was light. mukama Lord, we tukwebaza thank you kubanga ekisikiza tekyatulya because darkness never consumed ekisikiza us. tekyatulya Darkness never consumed us. kubanga okubeerawo Because of okukwatira your ekitangaala presence brought light. tukwebaza We thank you. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. omwezi gwaffe ogw'omusanvu July, gwali mwezi gwaffe a month ow'ekitangaala kye of kyekitalo marvelous light, ekyessanyu of joy, ekitangaala kyekitalo ekyessanyu of joy. Woo! haleluya Hallelujah.
Hallelujah. kubanga yasumula ekitangaala kye Because he released his light. awali amaziga ne wabeerawo When I essanyu was mourning, there awali turned into amaziga joy. ne waddawo When I was enseko mourning, joy and yakyusa laughter. engero He zaffe changed our history. abaali bagenda mu kuzikira Those who n'abakyusa are n'atwala mu headed for bulamu destruction, headed to life. n'atuwa essanyu He gave us joy. n'atuwa essanyu He gave us joy. abalala nga bakaaba While people were crying, ffe nga we tusanyuka were glad. kyetuba tujja okwebaza That's yesu why we give you thanks. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. weebale nnyo Thank yesu you so much, Jesus. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. tusinza erinnya lyo yesu We worship your name, Jesus. olw'ekitangalo kyekyekale For your kyessanyu marvelous act of joy. buli omu n'agamba amina ey'amaanyi ennyo Everybody says amen. buli omu n'agamba amina ey'amaanyi And every ennyo believer says a great omwezi amen. gwaffe ogw'omunaana August. mukama yagutuwa The ng'ekirabo Lord gave it to it as a gift. ekitangalo kye kyekitalo Marvelous light ekyekyambalo kyange of my garment. mbuze nyambadde ekitangaala That I am close with light. omwezi ogwo mukama n'atwambaza The ekitangaala Lord dressed us in light that month. weebale nnyo Oh, yesu thank you so much, Jesus. kubanga gwe buli kyokola kya mirembe na Because whatever you do is forever and ever. nakati nyambadde Even ekitangaala now I'm dressed in light. kyetuba tukwebaza mukama That's why I thank you, Lord. twambadde nga gwe We are bw'oyambadde dressed as your dress. kubanga tuli nga gwe bw'oli Because we are as you are. tukwebaza We thank olw'omwezi you, guno Lord, for that. tukwebaza olw'okutwambaza We ekitangaala thank you for dressing us in light. tukwebaza olw'okutwambaza Thank you ekitangaala for dressing us in light. tukwebaza okutwambaza Thank you for ekitangaala dressing us in light. tukwebaza olw'okutwambaza Thank you for ekitangaala dressing us in light. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, omwezi Jesus. gwaffe ogw'omwenda September. gwali mwezi gwange ogw'ekitangaala My month of kyekyekitalo marvelous light eky'obulamu of life. obulamu bwali mu ye And life was in obulamu him. ne buba omusana gw'abantu And that life was the light of men. ng'endwadde terina weeyita Sickness has had no pathway. yagamba mujja giraba n'amaaso gammwe ku You tivi see it on TV with your eyes. yagamba mujja giraba n'amaaso gammwe ku You tivi shall see it with your eyes on TV. nga babayisaawo ku bitanda nga When they're bataddemu taking enseke them to naye mwe tebiri hospital, basemberera but shall never come near you. tukwebaza We thank you olw'ekitangalo eky'ekitalo for your marvelous light eky'obulamu of life. tukwebaza We thank you olw'ekitangalo kye ky'ekitalo for your marvelous light of life. eky'obulamu Of life. We tukwebaza thank you olw'ekitangalo kye for your ky'ekitalo marvelous light eky'obulamu of life. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. weebale nnyo Thank you so yesu much, Jesus. mu linnya lya yesu kristo In the mukama name of Jesus Christ, our Lord. Woo! haleluya Hallelujah. omwezi gwaffe ogw'ekkumi October. olaba ebirabo bino See these gifts. buli mwezi ogujja nga kirabo Every month a gift. omwezi gwaffe ogw'ekkumi October. ekitangalo kye ky'ekitalo Marvelous light eky'okukkiriza of faith. mbu bwe mukyalina omusana mukkirize While we have omusana light, believe in the light. omwezi ogwo omukama natwe ekitangala kye ekyokukkiriza That month God gave us marvelous act of faith. okukkiriza kwaffe nga kwakayakana Our faith was shining. nga kwakayakana ensi Our yonna faith was shining internationally. webanyo yesu Oh, thank you so much, Jesus. tukwebaza We thank you. We tukwebaza thank you. okukkiriza kwaffe kukuze Our faith has grown. ne kukwata n'omuliro It is on fire. ne kwaka It is ekitangala kye kyekitalo burning. Your marvelous light. tukwebaza yesu Thank you, tukwebaza Jesus. Thank yesu you, Jesus. tukwebaza Thank you, yesu Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. omwezi gwaffe ogw'ekumi n'ogumu November. ekitangaala kyekyo Marvelous light. mu nnyumba In yange my dwellings. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you so much, Jesus. nalaba ekitangaala kyekitalo With your marvelous mu light. nnyumba yange I say your marvelous light in my dwellings. mukama I nkwebaza thank you, Lord. abalala nga bali mu While kisikiza others were in darkness, nze nga ndi mu I kitangaala was in light. abalala nga tebamanyi wagenda While others were nze nga manyi stranded, awogenda I knew where to go. abalala nga tebalina While others lacked, nze nga nina I had plenty. tukwebaza We mukama thank you, Lord, olw'ekitangaala for your kyekitalo marvelous light mu nnyumba in my yange dwellings. tukwebaza Lord, mukama I thank you. We thank you. tukwebaza We mukama thank you, Lord. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. weebale nnyo Thank you yesu so much, Jesus. n'omwezi gwaffe ogw'ekkumi n'ebbiri And our 12th month, ekitangaala ky'ekyekitalo marvelous light eky'amafuta of olive, agakubiddwa beaten,
Webale nnyo Yesu. Oil Ayaka mu nze. is burning in me. Webale nnyo Yesu. Thank you so much, Jesus, Okuzibula amaaso for gange. opening my eyes. Kuba kati oyaka mu nze. Because you're burning in me. Gwe mafuta You are agakubiddwa. the oil beaten, Amalungi. pure. Oyaka mu You nze. are light. Kuba nze ndi ttabaza ya Mukama. I am the Lamb of the Lord. Era ngenda kwaka I emirembe am gyonna. going to light for eternity. Teri agenda kunzikiza nate Nobody emirembe can gyonna. never extinguish Kyetuba me. tukwebaza Yesu. That's why we thank you, Lord. Tugulumiza erinnya We lyo. exalt your name. Tulangira erinnya We lyo. declare it. Langira erinnya lya Yesu. Magnify his name. Oyo akikoze Who has done it? era agenda kuddamu okikola. He will do it again. Mukama tukwebaza Lord, we thank you. ng'oteeka engule ku mwaka As you guno. crown this year, Tukwebaza we thank you. olw'ebyokoze olunaku lwa leero. Whatsoever you've done today, olw'obugimu bw'otutaddeko. the fathers you've given to us, engule that z'otwambaza. crown you've given to us, olw'ebirungi by'osumuludde that mu bulamu goodness bwaffe. you've released in our lives, ebigenda otuyisa mu mwaka that are ogujja. going to take us through next year. obisumuludde lwa You leero. have released them today. tukwebaza Yesu. We thank you, Jesus. tetujja kutiisibwa We ntiiso shall yonna. not be threatened kubanga wamaze dda because you okuteekerateekera. have already prepared. weebale nnyo Yesu. Thank you so much, Jesus. weebale nnyo Yesu. Thank you so much, Jesus. weebale nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. weebale nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. weebale nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. yongerayo eddakiika emu Oh, omwebaze. take one more yongerayo minute. eddakiika emu Oh, omwebaze. take one more minute. mugambe Yesu And tell weebale. him, thank you, Lord. weebale. Thank you, Lord. weebale nnyo Yesu. Thank you so much, Jesus. weebale nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. weebale nnyo Thank Yesu. you so much, Jesus. taba kuba gwe twali If it andikikoze wasn't you who mulala. would have done it, tobalayinza tukolera bino nobody can do by'otukoledde. what you did for tobala us. batwagala nga gwe bw'otwagala. Nobody loves us like you do. tukwebaza. Thank you. tukwebaza. We thank you. tukwebaza. We thank you. tukwebaza. We thank you. weebale nnyo Thank you Yesu. so much, Jesus. mu linnya lya Yesu Kristo In the Mukama. name of Jesus Christ, our Lord. mukubire mu ngalo Put your ez'amaanyi hands ennyo. together for the Lord, for the Lord, for the Lord. Haleluya. Hallelujah. kubira Yesu waffe engalo ez'amaanyi Put your hands ennyo. together for the Lord. n'ebigambo ebyo by'okwebaza With those words of thanksgiving, Mukama atikidde omwaka the n'engule. Lord has crowned the year era akoze binene byerere mu bulamu bwo. and He has done all the great things in your era life. abaze nga balwadde endwadde zisigadde wano. Those who came sick, those sicknesses are abaze left here. n'amabanja Those gasigadde with wano. debts are remaining here. abaze n'emitawaana nga Those who gibatabudde kept trouble. emitawaana eyo gisigadde All wano. those troubles are left behind here. ogenze n'engule You have gone with the crown, era engule yo nnene and that crown is huge. era Katonda yennyini It is the yagikwambaza. Lord Himself who has crowned you. bwe bulungi bwe That obwereere. is His goodness. ogenda kulaba bulungi bwa You Mukama are going bwereere. to see the goodness of the Lord only. You ogenda kulaba bulungi bwa are Mukama going to see the bwereere. goodness of the Lord only. weebale nnyo Yesu. Thank you so much, Jesus. weebale nnyo Yesu. Thank you so much, Jesus. ndowooza kampita omusumba Margaret Let me call Pastor Margaret muwanguzi Mwanguzi ajja atuwanguze mu kiweebwayo. to come and make us victorious. ani asanyukidde Yesu amukubire engalo ez'amaanyi Put ennyo. hands together for the Lord, for the Lord. Hallelujah. haleluya Hallelujah. banenge tukubire mukama mu ngalo mukama Let's atukoze clap for the bulungi Lord, He has done us so well. mukama atukoze bulungi atikidde omwaka The Lord has crowned our year. banaye katonda waffe atukoze bulungi yongera engalo Our God has done owooluganda us so well. Let's clap for Him. mmanyi nti togenda kuddayo nga bwe wazze I know you're not returning home the way you came. kubanga waliwo ebinene mukama byakoze mu bulamu For bwo there are great things He has done in your life. katonda waffe mwesigwa Our God is faithful. akola buli lunaku He works every day. akola okuva omwaka ogutandika okutusa le He guggwako works from the beginning of the year to the end. era kati nze kye njagala okukola And one thing I want to do kuwaayo nsigo yakwebaza is to give a thanksgiving seed. kwebaza tewali kirala kye tuyinza kukola Only thanking Him. There's nothing tetulina else kye we can tuyinza do. mukolera kirala okugyako Nothing okumwebaza else we can do apart from thanking Him. muzabbuli 92 agamba nti kirungi okwebaza I've heard Him saying it is good to give thanks. n'olwekyo njagala osituke Therefore, I n'ekiweebwayo want kyo you to sow a seed of an offering. kuwaayo kwebaza Give cheerfully. nga weebaza As you give thanks,
nga weebaza Katonda as you give thanks to the Lord omwaka gwonna gwakuyisizaamu. for getting you through the whole Mukama year. atuwadde ebirungi bingi omwaka gwonna. He has given us so many good things. Nze siyinza kwerabira anzimbidde ennyumba gye sizimbangako mu bulamu I bwange can't bwonna. forget he has built for me houses I've never thought of. Buli lwe ngenda mu maaso g'okwebaza mbulusi mpulira nga nkaaba. Every time I come before him to give thanks, I feel like crying. Ate nga situuyanye nga mbadde ku pressure. Mind you, I didn't even sweat. I was not on pressure while constructing those houses. Mukama y'amanyi engeri gy'abadde agabirira. It is the Lord who knows how he provided. Ngenza okubalirira ennyumba eyo gy'anzimbidde ng'etuuse mu miliyoni 3. I was calculating how much I've spent on that house. It is worth Kakati 300 million. nzaani okulaba ekintu bwe kityo. Who am I to pass to Manyi see nti such nammwe a thing? alina by'abakoledde ebinene. And you know he has done so great Katonda things. waffe atukoledde The binene. Lord has done us so great Tulina things. okumwebaza. I have to thank him. Njagala oyimuke ku magulu I go. want us to raise on our feet Twebaze Mukama. and thank God. Kitaffe tujja mu maaso go n'okwebaza. Father, we come before you with thanksgiving. Buli muntu kyakutte mu ngalo ze With kyakwebaza. everything in someone's hands. Tukwebaza kabaka wa bakabaka We taata. thank you, King of Kings. Tukwebaza olw'obulamu. We thank you for life. Tukwebaza olw'obugabirizi. Thank you for provision. Tukwebaza olw'okutukulaakulanya. Thank you for prospering us. Tukwebaza olw'abaganda baffe bonna. Thank you for all the brethren, Baganda baffe, abaana baffe. our children, our Tukwebaza kabaka wa families. We bakabaka thank you, taata. King of Kings. Otukoze bulungi You Mukama. have done us so well. Tukuwa ekitiibwa Mukama. We glorify you, Lord. Tukulumizza We kabaka wa bakabaka glorify you, taata. King of Kings, Father. Ekitiibwa n'ettendo bikuddire. We glorify you, Jesus. Twebazizza mu linnya erya Yesu We Kristo. have thanked in Jesus' name. Webale Yesu, webale Mukama, webale Yesu, webale Katonda waffe. Webale Mukama, webale Yesu, webale Katonda waffe. Webale nnyo Yesu, webale ebirungi by'okoze, tukwebaza, Yesu oli mulungi nnyo. Amagoba go tuwadde, omukisa go tuwadde, ebibala bye tuwadde buli lunaku Mukama tukwebaza. Webale. Haleluya. Tubadde n'omukisa gwo nga tugenda Mukama, tubadde n'omukisa gwo era nga tuyingira. Webale Yesu, webale okikoze, omwaka tugumaze mu buwanguzi tukwebaza. Kale njagala ozirire ku Yesu essaawa zino. Zina n'essanyu olw'okutuuka ku lunaku luno. Sibalaba bwe muzina bannange. Engalo tumukubire, akalulu tumukubire. Yesu oli mulungi, osanyusa obulamu bwaffe. Sanyuse Yesu, sanyuse Mukama, sanyuse nnyo nnyo nnyo. Yesu osanyusa. Sanyuse Yesu, sanyuse olw'obuwanguzi, sanyuse olw'okumalako, sanyuse Katonda wange. Haleluya! Mukama abenye omukisa. Tugenda kuggalawo tuve mu kifo kino. Teweerabire enkya ssaawa 2 ng'owatuuse dda wano. Haleluya! Mukama twagala okwebaza olw'omwaka guno gwonna.
otukoze bulungi tukuwa ekitiibwa tukugulumiza nga tugamba nti weebale yesu weebale yesu Thank you, Jesus. weebale Thank you. otukoze bulungi You have bwereere done us bokka well. Thank you. ekitiibwa n'ettendo byonna Glory and bibyo praise come back to mu you. linnya lya yesu kristo mukama In the waffe name of Jesus. aleluya Amen. mazima Surely, obulungi n'ekisa goodness and mercy tebirebegana nange shall never shall follow me ennaku zonna ez'obulamu all bwange the days of my nange life. natulanga mu nyumba ya mukama And I shall dwell in the house of okutuusa the ku nnaku Lord ennyingi forever. mu mirembe Forever. n'ekitangala kye eky'ekitalo His marvelous n'emirembe light. And forever. n'ekitangala kye eky'ekitalo okusemayo With his marvelous n'emirembe light. And forever. n'ekitangala kye eky'ekitalo With his marvelous light. amen teweerabira kino tuddaka Don't forget we are going home. teweerabira okunaaba ebigere Don't forget to wash your feet. n'okutwala omubiri omusaayi Take the body and blood n'okwebaka obulungi and sleep well. mukama b'omukisa May the Lord bless you.